Tabu. Everything good. Manya bapita Fenrico. Yeah, the artist name yange. Okay. Lwaki abantu abamu batandise okugamba nti faanana Waikibenda. Waikibenda omuyita otya? Ekibuuzo ekyo Waikibenda muyita muyimbi munnange. Fellow artist. Amufaananya simanyi wa buli kibuuzo ekyo ndowooza jjo kiddamu obulungi ekitange kuba eyanzala n'enfaanana wendi. So naye nga shout out to Waikibenda. Okay. Abantu batandika n'okugamba kati n'okuyimba oyimba nga ye. Well, music buli omu amuconsuming differently. Naye nze nyimba byonna siyimbanga muntu yenna nyimbanga Fenrico. Nange kyempushinga naye abayagadde okutwefaanaganyiriza then ndoze bw'abasaze wa kirabe. Yeah, but he's a good artist too, so era si kibi. Okay. Music ino omaze mubanga ki? Music mulimu emyaka egibadde egy'okuyiga, emyaka egy'okusoma n'okwetegereza. Naye nga mubadde mu kisaawe kya industry nga ne mu background nga songwriter, nga producinga, nga nyambako producinga, nga ndi rapper. I was a rapper before, then switching and but mbaddemu for quite a while now. Okay. Bayimbi ki bezowanikira ku nnyimba ko tugambe wadde right? Alinga njirira abayimbi bange eyo oziwandiika upcoming ne baziyimba abamu ne bakwatayo abantu abakwatayo credit bazibwa walala okitegeera ase zibeera mu upcoming man ziba nyingi nnyo. Yeah, so right now ensonga lwaki neefokasinzeeko nze nga nze. Okay. Akumanya era abantu kituufu bagamba faayani Waikibenda n'ennyambala ne pini n'obukofiira bwa Waiki bonna bonna n'ekirevu. Lwaki okopa sitayiro y'omusajja? Mpozi nga mugamba nti style oba n'endabika eriko copyright. Naye copyright mumanyi kubiyiiye. Naye the looks but this tonight ziriko copyright. Bakyenyiza okugamba ekiddamu ekyo ekibuuzo nti kitange nja mubaleeterako wano ku Bukedde mbuuze ebibuuzo byennyini lwaki yazaala omwana ng'afaanana omulala. Tugule ku music career wakati ennyimba nga mmeka? Oluyimba ennyimba zibaddewo koko mu audio naye lwe mbadde nakasimbula nalwo obulungi nnyo nga career starter yange lwa Walayira. Video gyeri ku YouTube, teka mutesi Fenrico Walayira kayimba oba okafuna bulungi nnyo. Music tunakolayo collabos oba bayimbi kibe wali yagadde okulabo nabo collabo so okwanjira kupushinga nga gumimbi muntu? Collabos nzeetaagira ddala nga upcoming munnaye oba otandika butandisi ng'oyagala buli werippe ku buli jjinja okitegeera. Naye collabos zeetaagira ddala aba vocalist. I'm more of a vocalist. Njagala nnyo ennyimba eza expressing the vocals zange, but of course ne styles endala nzikuba, you know. Naye nga abaartist bangi nnyo buli artist owakali yenna banya okoleko nabo lwakuba nti abamu abayagala obatuukirira nagamba manyi kati ennyimba nkyalina nnyingi nga nagamba maya ndi bize naye nga nawe aba akupimapima alabe nti olina koosoosa okuteekayo wakasita akulabamukko ngawo agaye kale jangu tukole okitegeera. So kitegereka state gye babeeramu ne level gye babeerako. Naye nga collabo zijja kujja inshallah. Okay. Abayimbi ennaku zino abali mu kujja mutandise okuba nti ennyimba ze muyimba zakuwemula. Gwe tugambe nti ogenda kutandikira nawe okuyimba ezo ennyimba because oyagala abantu bannayuganda bakutegeera otandika okuwemula. Femu njagala naye abawemula oba tewemula ekyo kiri subjective. Ndowooza kisinzira ku ani aziwulira na oluyimba kugwasawo n'ogamba oba luluwemula oba olulala n'aluinterpretinga mulala. Naye nga nze ku music owange okweyogerako nga nze owange ndowooza
tali censored. Wange ali clean, omwana omuto busobola oduzinako, tuzadde mu ddiiro osolola n'abaana be music wange. Ya music wange tawemula ng'abalala bwe baginza okukirowooza. Ali very clean. Ali clean music. Okay, so Bannayuganda bakuwagira babulye n'engeri bayinza okufunamu oba music bayinza omuki? Bannayuganda ekikulu abali ku social media, zi TikTok, zi Facebook, Instagram wonna, Fenrico lyerinnya, I am Fenrico nga totadde mu space ku social media gyendi yonna lyerinnya lyerimu lyenkozesa I am Fenrico. Oyinza noteekamu Fenrico walayira era oba osobola omuntu gwonoonyako. N'obuvulu tubukuba tetuli eno naffe twakatandika akabaali tupeeya weeya, so mutuwagire naffe ate tetugenda deba disappointinga. Twetaagayo bakenza abenkya, babobi abenkya, ba alien skin abenkya, bapalasa abenkya bonna. Apart from music, ekirala kyokola ntumaliriza? Weeyayiyamu kwongera geto youth yenna waabeera olinawo bw'okwasaganya naye nga concentration eri nnyo ku music. Music alina ebbuba omussaamu ekigere ekimu n'okisene ekirala n'okiseeri naye agamba eyo nga ttika. So nze ndi full swing, full time musician, endongo yo weeri ginsavinga. Akume.